All right, according to the Electoral Commission, olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine is supposed to be in Kayunga district nga anoonya akalulu k'obwa president. Embeera eri mu Kayunga right now, gwe ssebo bannyabo andaba gye njagala okubanga nkutuusaako nkulage vibe eriyo. Yesterday yabadde mu Buyikwe district. What happened you saw. Olwaleero ali mu Kayunga ate wetujjukira ebyaliwo e Kayunga mu kalulu aka 2021. Ndowooza abantu amaaso mulina okuba nga mugatunuuliza nnyo district ye Kayunga. Let's see what is happening right now. Ate tukomewo with more information about this. Please endeavor to subscribe, tap the bell, and of course leave a comment in the comment section. Really good shows. Sale. Pwe. Yo. Nduya nyi mwana. Chiristi ya. Awe kubako chogamba abantu. People power, our power. Eseu. Manyi manji. Eseu. Manyi manji. Babulire. Manyi manji. Kije kitegeeze ekyo. Tutusa gwanga. Eseu. Twenunula. Eseu. Bagamba twenunula. People power. NUP.
Kyagulanyi anti ndowooza omusajja mubulaba ku makubo bwasazeeko dda tulina enyonta tuli bubi enyonta obusajja bubwo obutagala nkyukakyuka bannaye mubulaba ndowooza obusajja obutagala nkyukakyuka bubwo ndowooza mubwetegereza bannaye bugenda kukwata abantu buno bote bulina nnyo buzibu ani akulimba atuuka ojja bulaba poliisi kyekizibu kyeggwanga bano bo balaba bano balina empisa naye kati bali kyekizibu kyennyini ekyagundi ekyo awaabo be bazibu bano oyo akola effujjo ku kintu kyalabira ddala bwati bano naye bano yata ne kamera nyine gama jaga ina empisa yo buzibu banaye munsonyiwe muko kamala ogula ku kaddata wano akamala musitegeera mala ogula ku kaddata akamala wano loza mukiraba bannaye ekiriyo ekyo ekiri essaawa eno obudde buno obutagala nkyukakyuka buba omubulaba tapinga mu screen sikulawo tapinga mu screen bannaye simanyi kyemuliko temwagala nkyukakyuka akitegedde mwenna ababadde bambuuza tuliwa bannaye tuli Nazigo okitegedde oyo yenayina bamutimbye Kyagulanyi bamutimbye mu bbanga egamba ebitiibwa byalina abataguze kujjaze ab'engoye baabo bayingiddewo dda tetwagala mwekwasa bannanazigo mwenna bannankyukakyuka oyo Kyagulanyi mwerere gubatimbye awo wegamba twamwaniriza dda mu bitiibwa na motoka zizo zitandiise baabo bannaye naye nga kiki ennyo mufwaki baabo bafwaki bannaye bannaye mulinga abagenda mu lutalo